Ensangi zino okutegeera ensonga z'ebyobulamu kizibu nnyo nga tutaddeemu ssente. Awo nno Home Based Medical Services Television weeviriddeyo era Director Semwezi Robert Masaka kakukakasa ekyentegeeza. TVN yatandikibwa n'omulamwa okulaba nga tutumbula ebyobulamu era tuyina programs ez'enjawulo ze tukola okulaba nga tusobola okunnyonnyola engeri gy'osobola okutambuzaamu obulamu bwo nga bulungi. Okulanga naffe tukubire ku nooti 79 nooti 5575 HBMS TV Talking Health.